Kwa nensonga nze Morris Mchivi omugave na kuzo mwezi zili abiri musatu tulimu mwezi gwa kumi omwaka nkumi biri abiri mwena lunaku lwakusatu binji ebigenda maso omugwanga wanone bwele gwanga nekiriza nkutwale bwele gwanga jetuwa tandikira nga tukuwa ate wazibide wazibide kangende uterevu omugwanga area Amerika ensonga eriyo ya akalulu era na kuzo mwezi genda kubera tano omwezi wa November tugenda kuwa tukatusa kwa uterevu ebigenda maso byonna na dali nsonga za akalulu aniana abali bya munne atusewa batambude batya nsonga zonezo ujagenda maso nokubanti ozifuna negative chiliyo ye msajja mukuru Trump agenda maso nokubanti kati sija gamba nto boli au yekwasa ne echa mazima agenze maso natunulira Labour Party yegwanga elya bungereza jukira nti bungereza bakaba mu ruje buvuddeko kakananga Labour Party egenze maso nokubanti wangu de eranga kati bebagenda maso nokudusa kutambuze gwanga elya bungereza neka kati yagenze maso na gamba nti kakati alopi yaga manti agenze maso nokulopa ba activists abali nga ba volunteers abali mugwanga era America kati na yenga bagezako kunonyeza awo mchala Harris akalulu gagama nti kyabikanga Labour Party egenda maso nokuinterfere linga nobulu mugwanga era America kubanga bali mukasera kazi kunyonga ne kusawa ya lero bali munteka teke eri genda kugambye ya ale voting kakati agama antibano era component ya baji tutoyoda mukachika katunulira ensongezo Federal Election Commission okujitunulamu okulaba nti ekibina kino ekyaleba ekipa mugwanga eri abongereza tekyeyongera mu nnyomanyi owensonga nti bwe kibaki akawangula mu bongereza oboli awo ya agama nti bwe kiwagira mugwanga eri America yandifuna omukisoboli awo naayitawo kakati agamba bagende mpola okusingira ku mawulire agavaayo galaga nti oboli awo ba members aba yabapate chabakola mugwanga eri America bachikola ngaba ntu se kinomu ne wane wafe tuchina nyo mu Africa ne wasinga nanga babuka bana Uganda bagenze mugwanga eri Kenya okweta ba munte kategeza kalulu nokuba ko mtu gobo wagira obo yao nokulenga strategies nete kitegeza nti jabave Uganda buterevu Uganda yebe batumye oba pati yabakiriza mu Uganda osobola genda nga individual no wagira omuntu mugwanga dala wade batokiriza bagenda maso na kulonda kati ya gama nti bano baba volunteer bo bandibanga leba pate yeba sindise okugenda okutabangula ate akalulu mugwanga eri America era bamazedde ogenda maso nokuwayo omusango goba inzo ogenda maso nokusubira nti nengeri gye bagenda maso nokwogera mu mawulire obo lyawo yandibanga eragira ddala nti bagala omukyala Harris Kamala yabagenda maso nokuwangula akalulu akakegwanga eri America naye nga bubefuka eranga bali lyanda kulyanda kizibu nyo okugamba nti gundi yanawangula kubanga ne pause zivayo gapo egende ekendera wakati wababiri abo era balindiridde obo lyawo binasoko kuva vayo swing states bacha azirimu buli omwagamba jaino okumalira enteekateeka ze zonna olw'ensonga nti balina bingi be baagala olunaku lw'eggulo Donald Trump yagenze maso n'atunulira musajja mukulu Donald Trump yagenze maso nga agaba abadde bamulaba nga agenda maso n'okugaba McDonald's ngayamba deploni agenda maso n'okugaba byagaba ne team wao ziyavudde nagera ku nsonga yonaga nti bannange talabanga mulimba yenkanankana Donald Trump nti kubanga byonna byabadde bizannye ng'agezako okwefula nti muntu wa bulijjo muntu wa wansi asobola genda maso n'okweteeka mu kifaananyi kyabo abatunda bagazi nga banafa ba McDonald naye n'agamba nti byonna byonna byabadde bipange batadde okakioski akapange ne batekawo kadriveway akapange ne batekawo guest agula omupange okugezako okubuzaabuza Abamerika era wawo zinagamba nti temugenda maso n'okubuzaabuzibwa omusajja oyo kwa bukimu kyakola kya bulimbe embeera bwete bwe yabadde bagamba nti kabadde kapange nga kali awakataddewo ate ne bakirayinti nabo nga bapange mu ngeri ey'okwongera okubuzaabuza obaolyawo bakwita kuyisa kulikyalaba nga bayisa kukyalaba abasajja bano Abamerika kale bagamba nti temuwuliriza bintu ebyo yagamba nti buli kyakola akikola kugenda maso na kubuzaabuza abantu naye temukkiriza omukulembeze w'eggwanga yandibadde ali mukutegeeza abantu policies ne issues okusinga okudda mu katemba nga yefuula atunda ebindaazi mu maka Donald's bwe bityo bigenda maso mu ggwanga erya America nsonga nyingi tujagenda maso nokubandiza kutusaako ne ate linda olunaku lugenda kubeera lwa kutaano nga ndi Dr. Sam Kaziwe tugenda kunyonyola ensonga nyingi mu drive wa mpange pange mbuyeri oli agambye timozi nti drive ya bade mpange pange nga nabagiyo nabapange pange neto waba dow system obo lyawo tegeza de lanti musajja mukulu ono yabadde ageza kokola bali mukatemba era gante ba America temudda mukatembo oyo mugende maso nokulonda omuntu omutufu so byebigenda maso mugwanga ya America nga vao mpitawo tanaba kubanga kakana no mundi nogumu wakati wa Trump ate ne Kamala Harris binji bitujja kubanga tukutusa ko bantu kugezeza na kugenda kubera lwa kutanu wano nyina kubani tokesa mukazi wetu ingire dipa ensongo zitegere bulungi bwetukomawo mugwanga lyatu Uganda.